Wanda wasizi kubate gauliriza. Wetujide kumpewa nga internet sobodo kubate ngezidu wako. Wadenga social media, Facebook, Twitter, teziriko. Mpozi nga guwena VPN. Mwenzo gama nga kuendi. Akade kanoizo kwa kuhuli, ngokosa VPN. Nebo boli ku OTT. Nebo gula wa meka nebo guze wa mwaka. Tolika akade kano. Social media taliko mu Uganda. Wadenga Facebook yo. Ngokoza VPN, osobola kubate nga ojigenda kakadekano. Embera ga osobola kubate nga etambula. Twagala kubate nga tubakulisayo mu kulonda, okwasobola kubate nga kugenda kuna kulukuna. Abalonda aba president ab'enjawulo, aba MP, abasobola kubate nga bagenda mu parliament. Mwasobola kubate nga mulonda, mwasobola kubate nga musima. Embera ga osobola kubate nga etambula. Ababaka bangi nnyo abasobola kubate nga. Baserebu ab'enjawulo betwa itusubira nti bayinza okuba atenga bakikuba tebasobola kuba atenga bayita mu mbeera gasobola kuba atenga etambula. Baserebu bafa ab'enjawulo basobola kuba atenga bayingira parliament betusubira nti katandikire ne kubagwa omukulu gwe bayita Maizu Ramite akola ku Spark TV asobola kuba atenga agwa yali againside ze hoimeyo okuba atenga ki abakiike mu parliament tebasobola kuba ateba mulabawo munwanyi waffe gwe bayita Katolu Bwama. What Diamond Production and they are some of Kubatenga, Berubaga Thousand, Tebasola Kubatenga, Mulabao, Katongole, or what beat Bam Tegaza Diokole Purogram, Yadia against the side is a body, or Mukugaita Peter Sematimba, or what super film, Basso Kubateva Mukubakalu, Banda Fababu Suro Nose, Bam Tegaza Antisebo, Tojakuba Atengo, Japatrico Mujuka, Neva Mukubakalu, Bam Tegaza Rector Uri at the Bozidia Mutume. Yakutegeza inambulera yekagomba muwakadi kati mumbere eyo basobola kubate nga bagwa ebigwe byenjawulo mumbera nga basobola kubate nga etambula stera nyanze mukwano gwamwe bamukuba akalulu omukozi wa TV bamita Grace na Ndutu ebududa asobola kubate nga wangula yo mpola akalulu kano nako ngaba kasobola kubate nga katambula bebasobola kubate nga batimpudde babatimpudde. Mumbere yasobodde okubate nga etusanyusa obulungi abeeka kuuto basobodde okubate nga omuyimbi waffe Jofelta bamuwadde akalulu abeekyota ne bakola ekyenjawulo Nantongo's Fortunate basobodde okubate nga bamuwadde akalulu bamuwadde obulu bwabadde bungi nnyo n'omukulu gwe bayita Mpalanyirukwago basobodde okubate nga bamuwadde bulungi nnyo abeekyota mwalonzedde bulungi nnyo. Twasobodde okubate nga tukakasa nti Centenary yesinga okubate nga ewulirizibwa Masaka yonna naddala abantu b'ekyotera bawadde Mpalanyirukwago ne Nantongo bwe twasobola okubate nga tubategeeza awo nno wennyini asobodde okubate nga njogerako n'omukulu Saalongoziwa ono nno yasobola okubate nga akulemu kampeyini za mwana mulago bayita Nantongo Rose Fortunate muwala wa maama Kitovu ab'ekyotera. Saalongoziwa Steven na nze nakulembeddemu akalulu k'omubaka Nantongo Fortunate Rose kati omubaka omukyalo wa disitulikiti y'ekyotera njagala okutuusa okusiima kwange eri bannakyotera olw'obwagazi n'obuwanirizi bwe mwawadde Nantongo Fortunate Rose. Yes, bamutuusiza ku buwanguzi ate n'okutukubagiza olw'embeera eyatutuukako. Njagala kubawa bweyamo nti omukwano gwe mwatulaze twakituke nga kya nsonga era tujagenda maaso okutambulira wamu okulaba ng'obuweereza tebuddirira ate nga n'eddoboozi lya bannakyotera liwulirwa bulungi ku ya palamenti. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Aya basi ndowooza owulidde ab'ekyotera byamwondooza mbiwulidde okuvaako mu nkambi ya Nantongo. Onywanyi wa Feminista Podeti ne yasobodde okubate nga ayingira parliament Katolu Bwama nga avaayo ndowooza Segiri yagenda okubate nga amuddira mu kifo mpola mu mbeera nga bw'atambuzaamu ensonga ze yategeeza agenda kulwanira bannamawulire Segirinya. N'olwekyo ekyo nyongedde okukiyiga abasajja ngenda kukuba nga bakube n'obuwulunga bungi singa obadde butini babadde bantegudde naye obuwulunga bungi era buli omu waline bali abadde batalinga nga baga Segirinya batu baleko bumu bintu bisobedde obulunga bungi nnyo olwekyo ge bayita amaanyi g'abantu abantu bomukawempe munjagadde nnyo naye gye mukomye okunjagala nange gye ngenda ogenda maaso okubakolera because nyinawo kye bayita 100 days nga maze okufuuka member of parliament omwaka w'enfe north okulaba nga nwanira omuntu wa wansi ekisooka
olwalero abasomesa bafuna sente nenga omumemba wa parliament afuna milioni 2.5 eyekola ngenda kugijjawo bakendeza omusala gomemba wa parliament ati sente bazongeze omusomesa n'omusawo era nabagambye dda bakaba nange wano bwe bagenda otulangira nti mugenda kunyigira muka katono ngenda sooka mbanyizeemu nga nwana bakendeze omusala gwaffe gwamemba wa parliament sente zongezebwe omusomesa n'omusawo kuba abantu abo bwe babeerawo ennyo ku bulamu bwaffe ne bafuna kitono ekyokubiri okulwanirira okulwanirira abamawulire abamawulire mutulugunyiziddwa nnyo abamawulire mukubiddwa nnyo segirinya tewali mu munnamawulire agenda kuddamu kukubwa nga ndi mu parliament y'eggwanga Uganda ngaye mumbeeredde mu ne munkavalinga bye mbadde nkola nange ngendo babeereramu mbalwanirire nga munnamawulire taddamu kukubwa nina okuba munnamawulire nga akubente aya base yembeera basobodde okubatenga etambula abamu ku basobodde okubatenga bayingira parliament omuli abayimbi Never celebrate abenjawulo. Let your fetter so the Kubat and Gatoga Konaye. What the Abad de Kubango? Agambi what? Hey, Gambi. Esebo. You are Gabanki will never never come to the Nakola and in a room. The Wakumi is wound. That's around Kama that deserves. Jofel Taya na iwa sodo kubatenga tugamba. Beba mkuwa sodo kubatenga ba Wangudde. Said Zebu Koman Simbi omukulu gubaita Kayemba Solo. Ya managing omibi gubaita Rema Namakula. Omukulu gubaita Chris Evans. Elanga managing aba imbi abenja ulo. Omukulu oyo. Elanga atunda naba zanyoyo. Agent waba sambi abenja ulo. Ema ukota omukulu Dr. Hildamani. Ya solo kubatenga imbi omuchara gubaita Amelia. Kayimba kamu ingiza parliament. Ya mkubida kayimba kamu jem parliament. Yuda manina soro kuwa tenga ingila parliamente. Awondo mumbele ya soro kuwa atenge nyumo bulonje. Akaluno kano kabade kanja ulo nyo. Ba minister benja ulo tipa soro kuwa tenga. Baka buka na dalabali. Saidi zombu ganda. Ave kalungu chivako ze mkulu sempija. Omchana kuwa ita naba koba. Monama ule kuwa ita joi sivagala. Ya soro kuwa tenga mojeyo. Ave chote mkulu kuwa ita kasulu. Mkulu kuwa ita mpalanyi. Akade kanalimu parliamente. Abechotera omukulu gwe baita Kibule omukulu gwe baita Jesse Muyingo Amelia Jambade Yuda mani ya mujeyo omukulu gwa mchera gwe baita Seninde ayaya listi nene nyo twagalo kubatenga tukulisaya abakulu abebukoto omukulu Kanyike Evans ne yasobodde kubatenga ingira parliament mumbere yasobodde kubatenga nyumyo mpola mpola ogena kubatengo negata ko mbulire gwe womwe kyatambude kitya Neba mkubaka kutegeza ba selebu wabenja ulo. Pali ya mentebaji na bieko. Mayro Zuruamiti. Ayaya. Katolu Bwama. Katongolo Mutongoli. Peter Sematimba. Patwiko Mujuka. Ayaya. Baba tegeza yo mudeo mpulugula mukole. Kazibwe Bashiru ya sabudo kubate ya ingide pali ya menti. Ba selebu wabenja ulo. Bagudde ekigo akalukan soko itakusimu mbuli na machi atambode chitie wamu waizo kuba userebu guba kubia akalu ea tero yeriko sabula agabate kwa lukutuweleza kale Ono nasikula mukasamba kalira shotera. Kana kye yatambudde bulungi Johnny Popala nkwali ne Fresh Natural. Kala kazuri kye kama kutwali je wa mbera mlungi. Sabula. Kwa leo yeka. Kale. Ono kasende kaulo. Eh. So wape vice president atumuka mwe guli. Eh? Vice president. Eh. Vice President, ya chali mula musebo badote. Agamba, chalo. Sabanike. Yesebo. Uwewa likuweza mkuru. Yesebo. Senwa teo mzindi kakudu. Ngawa mkuru valo ze jefwe kutaji. Ok. Nika sivante Moses, kwa mkuru jeli mkwata kufu. Kasivante Moses, siva mkubi ya kalu. Bamu itaka wali ya mkubi, ya mjeyo, ha? Abanike. Agamba tena. Wewe alikuwa. Ye boss. Wewe chama ni Johnny Bosch kwa mgombo wa hichi bana. Kakati. Nina kodi la sebo. Oyogera wetu ala. Kamalo kuvaka mbulango wabaka mabange kubanga. Ebintu bino byatabuse wano.